Okumala kumpi essaawa 8, enkuba yabadde tesalako e Bundibugyo. Yagoyezza ekitundu kino ekyaviiriddeko entindo 4 okutwalibwa amazzi. Olutindo ku mugga guno olugatta akabuga k'e Bukanire ne Busalu terwalutonze. Olutindo ngite olugatta Kirindi ne Kisonko nalwo lwatwaliddwa amazzi. Olutindo Harugare ne Mirimbi olugatta ngite Ngurutu ne Buganikire ne Kungu olugatta Sindira naza amazzi gazitutte. Embeera eno yalese abantu mu kitundu kino nga bemagazza. Tebasobola kugenda kufuna bujjanjabi mu ddwaliro ly'e Bundibugyo olwa makubo agasaliddwako. Tukasaba obuwakikyo kwa gavumenti mwase mutuyambe situmukyekyerirya ebimbe byosi byabirisenda amanyumba akasenda. Tukasaba gavumenti tutikisi itwanguhire abarwere abakorwa kwa bitwa abakorwa harehare busanane kyanzirwe ritika. Ekyomukisa omulungi. Tewanabo bantu bafiiridde mataba g'e Bundibugyo. Omubaka wa mu kitundu kino Akrobat Kiza asabye gavumenti okwanguya obuyambi eri abantu mu kitundu kino. I'm also leaving my vehicle to Bundibugyo town. I'm now depending, people are now depending on motorcycles, boda just. It is worse with the sick who are being referred to Bundibugyo General Hospital. Also the expectant mothers are having a very big problem now. Kijjidde nga wakayita ennaku mbale ng'amataba gagoyezza ebitundu by'e Bugiso ekyalese abantu 29 nga zembuyaga ezikunta. Abakugu mu mbeera z'obudde baali baalabula nti n'ebitundu ebirala nga Bundibugyo bisuubirwa okugoyebwa amataba. Areas in the low-lying areas of the country and we had predicted above normal rainfall or enhanced rainfall. We're very clear that there was a very high likelihood of flooding. Enkuba yegenda kubera nyingi nnyo. Kitegeeza ki? Kitegeeza one, nti amazzi gagenda kuba mangi nnyo, tugenda kubera n'amataba mayitirivu. Ng'enkuba lwetonyako kati ni bwete pup, ng'amataba ngakola ki? Gatulumba. District y'e Bundibugyo, sente zikola enguudo, zigiye kubyampi. Gavumenti ejuwa obukadde 6 okukola enguudo songa okukola olutindo lumu kyetaagisa ssente ezisoba mu bukadde 8. Ministry of Works and Transport to come to our rescue because the budget which we have for the district cannot even manage to construct a single bridge. Guno si gwe gusoose Bundibugyo ofuna ekizibu ky'amataba. Mu 2019 abantu 17 bafiira mataba. Abantu mu kitundu kino balabuddwa nti balina okwetegula ekiyinza okuddirira anti enkuba bikocho esuubirwa mu mwezi gw'ekkumi.